Olwaleero abantu ba Beene okuva mu ggombolola y'e Mumyuka Busimbi mu ssaza Ssingo bakeddeko ewa ku mbuga ya Buganda enkulu e Bulange Mmengo okuleeta amakula ga Ssaabasajja ng'omwami w'eggombolola Joseph Seruliika bw'annyonnyola. Obutaba na mbuga kwe baweerereza mirimu gya Kabaka kye kimu ku bibasoomooza, wabula nga newankubadde we kiri tekibalemeseza kuba ku bye batuukako. Ebintu byakomawo ne bibuzibwa, naye era embuga bannaffe abazikoleramu bakyagaanye kuteesa nabo okutuwa akantu oba ofiisi nga tebanjogereza okukozesa nnyumba ya Mumyuka. Minisita omubeezi ow'ebyensimbi Oweekitiibwa Richard Mulema Mukasa asinzidde ku mukolo guno n'akalaatira abantu ba Kabaka okufuba okukuuma ettaka lyabwe kubanga y'emu ku mpagi okuzimbwa ebyobuwangwa bya Buganda. Si kirungi kutunda ttaka okuggyako nga waliwo ensonga ennene nnyo kubanga Obwakabaka ttaka. Minisita agamba nti okuleeta amakula y'emu ku ngeri y'okulabirira Obwakabaka era wano w'asinzidde n'akunga abantu ba Buganda okuwagira buli kitongole ekireeta ensimbi mu ggwanika lya Buganda. Waliwo enkola ey'omwenge gwe bayita ngule bwe muba mu maze okukola nga mwewummuzzaamu oba nga musanyuka musobola okubanga muwagira enkola eyo, naye y'emu ku nkola kwegamba omuntu bw'ataleeta ssente butereevu. Oluvannyuma minisita alambuziddwa amakula agaleeteddwa embuga omubadde ebisolo, emmere, ebibala n'ebintu ebirala. Era bituuse embuga nga bikwasa mukama wange Katundu era bijja kutuuka mu lubiri. Doreen Nakagiri, BBS Agesigika.